Mwebale nnyo kubanga mugobera zesalina sifu. Mwasuze mutya mujebale keja aliru. Kakati, achiro cha chokuwa nti shahinoku Muzaata yali tanafu yali awooye abakazi abalala babiri. Iranga na bano baze okubanga bagabanya ku mali ye era bafuna omugabo gwabwe. Mu busiramu omukazi enanga muwowe alina okugabana ku mali ya bba singa abavudde mu bulamu bw'ensi. Kati ngojeko ajati bujirita ebali bayawukana kosane kuluthumu ono esawe nali maka ate mpozi ababiri abalala baze ensi ebadde tebamanyi. Era bano baleese obujulizi obulaga nti baali bawoowe ne Sheikh Muzaata era nti tebeerimbika era tebalina kye baagala tebalina tebapalapalanya wabula bali entitled ku mugabo ogulina okubanga tempo zigabibwa ogwa Sheikh Muzaata. Era mu shariya oba mateeka g'Obuyisiraamu baba bagabana singa babawoowe oba ayinamu omwana oba tayina aba agabana ku mali y'omugenzi baawe. Oba ayina omwana oba tayina aba agabana ku mali ya bbaawe kasaba nga muwoowe. Kakati Sheikh Muzaata abadde n'abakyala abawoowe babiri ababadde tebamanyiddwa nsi ye ndoza eri abamanyi n'abantu ab'olubatu be badde babamanyiiko. Abakyala bano nga weggambye nti baakutta obujulizi kubanga muna bino ebintu si byakwerimbika baba bakuwa ojja kubeera ne certificate y'okuwoowa bamasheeki oba sheeki yakuwa nateeka okuwa obujulizi ku certain mpozi n'ebirala bingi nnyo biyinza okuba ng'olowoozaako ebikakasa abantu nti babadde bawoowe. Era bino byonna baabikutte ne babitwala ekibuli ku muzikiti kubanga munaye ebintu bya Sheikh Muzaata bemali ye yonna yakwasibwa ab'ekibuli nga bagenda mu maaso n'okuba nga bagigabana abamini nga bagigaba n'okuba nga ate mpozi bakola ebyo amateeka bye galagira. Era okusinziira ku Sheikh Muhammadu Kibaate ngono yakola nga Supreme Mufti mu kaseera kano yakwanaganya ensonga eno kubanga munaye yaliwo era nga n'ensonga zino eza shariya yazikwasaganya ennyo. Era bwatyo n'abalala abagenda maaso n'okuba nga ate we bali okuli Sheikh Abdallah Bakasambe ku certain mpozi ne Musa Nviiri bano we bakwasaganya ensonga ezo era nga we bali mu nteekateeka ez'okugaba emali ya Sheikh Muzaata. Abakyala boogerwako kuliko Safina Namubiru ono nno nga tabeera nnyo na muno asinga kubeera Bungereza oba mu ggwanga lya England mu kibuga London eno gy'asinga okuba nga awangaalira. Ono yalaze buli kimu era ne kikakasibwa nti ono yali mukyala Sheikh Muzaata. Waliyo Halima Namugga, Halima Namugga ono yiwa muno mu Kampala era naye yaleese obujulizi na buli kimu ne kikakasibwa nti naye yali muka Sheikh Muzaata. Era bano bonna okusinziira ku bamasheikh abagenda maaso n'okuba nga bali mu mitambo egy'okugaba emmaali bagambye beekenneenyeza obujulizi ne bagamba nti yes bano bateekwa okubanga nabo bagabana ku mmaali eyali eya bbaabwabwe eyava mu bulamu bw'ensi. Babuza Jeti Kuluthum Muzaata n'abagamba bannaaye nze mbamanyi newankubadde yabagambye nze mbamanyi newankubadde abadde tebeerabisa nnyo mubantu naye nze mbamanyi era mbadde mbamanyi temulowooza nti mbadde sibamanyi nti wakinaakola kipya era siina buzibu nabo kubanga bagana ku maali sisobola balimesa mugabo gwabwe bwaba balina omugabo gwabwe bajja kugutwala naye nze mbadde mbamanyi naye ng'ensi ebadde emanyi ajati bugirita ajati abina bugirita kosa ne Kuluthum Muzaata ensi bebadde emanyi ate nga nabo bonna baadde bagamba nti baayawukana okujja Kuluthum baadde tebaayawukananga mbutongole kwetalaka naye ye bujiri tabaali baayawukana dda ebyabwe nga byaggwa. Muzaata ate n'abaana ndoza bataano bamanyiddwa kosa ne baganda nga be balina okuba nga bagabana ku maali naye kakati kireeza balina okuddamu okwekenneenya engeri gye bagenda okuba nga baganya emirimu. Jjukira nti gye buvuddeko bagenda e Kawempe ne bagaba ku bintu ebimu naye ebintu omuli amataka. Jjukira nti Muzaata yafaayina ebyapa ebisoba 30 actually ebyapa 30 nga ina famu zibiri kwa sate mpozi na ebintu ebitaka kati mwebaga yote byali ni wagambe bwa tujja tulindako tujja kubanga tubigaba era mbantu abagaba n'ebintu mwe mali baganda be ku sate mpozi n'abaana be abamu. Kakati kubiri bwe byagenda okubanga tempozi bagabanira bannamwandu bafune baganda b'omugenzi bafune
kusate mpuzi na abana, kutaka, kusate mpuzi na ebidala. Idana abana abachala, mune baka iluachife batu lekebali, ngate mune ituali batongole, batu uwa, stabiali biyankuku tu, na fetu ino kubanga tugabana. Ila, wano, abakulu mushalia, wagendo kutulira, balabe, ingeri yo gabane mu, oba ingeri yo gabe bintu bino. Jukira, na muandu afuna kubintu vyo mugenzi, oba ba, abana ne bafuna, abana balizi bafuna omutemu ogwabwe, kusate mpozi na abana abawala baina omutemu ogwafuna, baganda wo mugenzi, na oba funa emali, oba funa kumutemu ogwo, kusate mpozi, ne bakadebe. Mali usia mbwetu, ete liko ya musikanti, musikaya atuwala binasima, nga we gambi ya gabazi buli, umayi na percentage ja atuwala, percentage jejo kukiru kubanga mpunyo ya unavo jagande. Na muandu, haino mutemu wago. Baganda wa mugenzi, baino mutemu wago wago. Alana, baino mutemu wago wago, balinzi na wago, umayi no ichiteke chiche. Kusate mpuzi ni wazade wa mugenzi, bona bagabana. Kumari ya walese. Akati segeza, tebintu vya shenu humuzata, bino gabani wa baganda be, abana be, bakade be, waba jivali, kusate mpozi ni bachara be. So far, abasatu. Unjogela kubasatu, unjogela kusafina na mubiru, onowena andani, nenjogela kualima na muga, oweka mpalaba na bapia bakalabi kababili, kusate mpozi ni kuluthumu, Muzaata, kwa na iba iti wanayu kana mbutongole, na ya ino gabana. Na abana baba, lalabona, ni bazadewe wa machariyo, zesari nasifu.